Yoga Radio Zapuno. Yes, we bari kutumbula empologoma we bari kujuliriza yenze kapalaga baby omwana mama sese tulanze kubuzako kudachikeno nachikaziri 13 ziwe kwere sawa sese tuzo kumachako nako rarero yes onako rarero worokose tumutanse sawa zino just okuba nti twine ensonga zitwala tutegeze gwanga enkulu Nedero lugenda kunyumira nyo nenga mabuzi zako njalo bazikire somera ya Fira Brainstorm Talent Center leto mwana tumigirize kola ku radio kola ku TV kuba bivuga kuyimba kubera DJ bera producer ebinayina kuba kusimuzio msambu 5 msambu 0 nyatano msambu msambu mnano bazio msambu 8 3 asanu mtano ana chinana onakola lero tuline big size baby cool mwana mama baby cool wazi otieyo Amai nkwesunga nyo amai olichali wange So bo uze kuba uliriza Mazo njala sewele wanyawa uliza sima radio Katonda atu yambe na atutusa kumukuluwa lero Kozi bagama mkama mnunji Ye mkama mnunji Yeta sewa siwe mate wadamu ni museke ni islamu Na yola wana alichu mchukuli Etsera chunga Etsera chunga Mkama mnunji Eyo na mbere la mwangu. Okay, onako rwalero nga bwe gambe tugenda tambula bwe tuto ne bebe. Bebe cool ekisokera dala aina concert ye egenda kubera yo egenda ya choose za venue. Ogenda soko tunyanyore ku songa lwachi wa choose za venue. Choose za venue la kuba koze nundi esatu ku Serena. Nenga Serena kugamba nga nawe bw'omanyi nti Chiba chifo chichimu. Gamba tempa mkola ya bintu nala. Gamba towe challenging. Tese challenging. Namba yemu. We nyingilida we wamu. Intambula buli muntu kwega chichimu chichimu. Atecho kubili. Kuzi ingi demi newa artists. Hala tu. Pia na go demi newa chikuba kula chikuba. Kati it's chidi important. Mimbi nganza kutestering. Challenging again, not as Galao, not a platform of any caravan at all. Now, no jambu sapogama, no more challenge in Dala, which is good for the industry. Chibachung industry of Sigalang, the Charlie Buka, Native, a stack of Motorola, and Sina will cover Kakasiza. Okay, what shall you call the street? Go take a dome. Kuza wanted to against the dome. I wonder what's the matter of my dome chitigaza. Dome chitigaza, it's Zimbe. So tulina cha tugenda okuzimba okibera mu form ya tent naye nga kiba kinene kijama abantu 15 so Serena emirundi ebiri nga naye kizimbe ne waggulu kibera covered bulungi nnyo nga bw'olaba nze gambe nga bw'olaba tent zine nene ddaladdala ebera tent nene nnyo bagiyita dome so mubeera munda era ebera red carpet event kwambala kwemu ngera bw'olaba Serena yennyini just Serena tugisitule tugize mu kizimbe Abadamba Devaroza to get a BHSAW, no. To Sigadeo, it is a VIP concert, it is a red carpet event. Kugamba, enjoy you just into one in you, while you were parking in Mala, while you were security, while you were in Gudonia, as to Kao Kororo Airstream. Attention, Auntie Nemuma Sao, Jeturaga, abantu bajja Chitumu, the Ogambe, Mainzi changi cha kuwezi kudiscovering na discovering the venues. Na advantages mbeda nzilewa. Katika kolo osu mbeda kuhi ye bintu minji kwa kuli awantu. Na hii wali a bit tu. Kwa ina nsungi miyo kato ina ngili ndara yu. Okay. Chito geza ati katili neo mwako ya jida kwa jakole uja kunuwa nyabi fubidana. Kwa ina wanga kolo lafu sendomo nga nama imbi wame yingi mde. Choya gala jokole ya tukole deo. Atenga rachi sagala nja gala nenze kuka nenze ni mwoku sigala nga na babandi nchaji sika. Echi ya leguka. So gwebo natu kawe unetuba nga otuli sicha ina wene yongera. Nga nae otu sewa otuwe kubira hapa. Na inga nchaji na yoje nsoma wakulaka. Okay, katisho ya di? Na ida la dana kapalaka na hawa ya gala tuli ujire wa mungu. Na inga mwete mwri feya.
ani ya kuyimbira ekiwatu emyaka abiri mpaparagasi kati nkwata bulungi kwata ngekyatika sure aha but sure ya di sure yonge nakuzo mwezi 3 Agosto mu wiki bili okuva kati okuyingira mitwalo 10 no ne meza za milioni 5 positive njawulo nti December gamanti bajita the golden heart wa kubanga waliwo omwana abaana bengene okutwala India babasala emitima abaana bano babeera ne obulwadde obusembayo obubi obw'emitima obutasobola kukolwako wano babeera mu organization bagiyita Acford omwami ono yajje ekintu kyakola ngera mwanjula eri eggwanga ekintu kyakolera abantu be Uganda basaanye bamumanye so omulimu gwange nnyo omunene nnyo njala bannayuganda bamanye omwami ono obeeta mwami ntaano bamumanye Akidipe yes Akidipe bajimanye government ejimanye embassies ejimanye kugaba babenga basobola omukwatirako kubanga omulimu gwako atwala abaana ne babasala emitima ebweru nga tetannasasula sente n'abakomyawo wano nga babasazi balamu then n'alyoka anoonya sente z'okusasula ki eddwaliro abasinga bwe baba banoonya sente mu bantu baagala basooke babawe sente bo bagende eri okisegede naye ono asooka n'atwala omwana ne bamukolako n'alyoka amuzza kati nze omwami oyo kyabeera neetaaza nga bebekulu air tiketi waawo okusula awabalwadde n'ebyokulya so nze omulimu gwange gwa kubatwalayo yabafuna mu Uganda eggulu lira wambalala abanoonya mu byalo kubanga abazadde bangi nnyo bemuyita omuntu wa wansi azaala omwana nga alina complication kuki ku mutima namulinda buliza namulinda bulinzi kufa nga mu ddwaliro bamugendanga omwana tetuna kyekyokola ki omwana ng'afuuka bbulu twatwala omwana gwe waita shira nambeja operation twamutwala emyezi ebiri kitunde mabega n'abeera India okumala omwezi gumu ne bamukola operation omwana oyo yajja ng'asobola okufuuka bbulu okay ekintu abantu kye batakkiriza nti kijja ekiri naye kati shira bamukoze operation esooka n'akomawo musanyufu nnyo mulamu kira ajja kuddayo oluvannyuma lw'emyezi 12 erabadde mu mabusale naye kati ekintu ng'ekyo kugamba tubadde tetubitunuulira nnyo bantu batwanguyiza byakkola so n'olwekyo tugola nti Akidipe njagala bannayuganda bakitegeere n'abali eyo mu byalo oluvanga olina omwana w'omutima ogenda kunoonya eyo organization gebayita Akidipe kugamba olabe engeri gyebagyayizo atwala abaana weekly naye naffe tulina okubaako wetumukwatira kati nange soko nebazitwa Kaparaga Foundation naawe Kaparaga weebale nyo nsoma nti singa ffenna tubaako byetukwatako ne tutalinda gavumenti naba otalinze gavumenti kukwatako nokola foundation nobaako ekintu kyoyamba kubanga naffe eganda etubanga tugikoledde ki kati Kaparaga ekyo kintu kirungi nnyo kyewakoze okutandika foundation ebansoma nti kati Uganda wesikyasobola kubuuza nti Uganda ogikoledde ki kubanga ekoledde bingi etunda kusimba oleekanira abantu webajja mu tulo twabwe nobamalako ebirembe Uganda ebyo ebikoledde naye gwe ogikoledde ki ensi yo so foundation eyo gyewakola nalina musanyufu nnyo nti yadde okaayana nayo enabyonjigirako byebingi era abawuliza baffe Kaparaga awo credit olina bungi okay bebe ebintu bingi nnyo byenjagala twogereko olunaku olwaleero kutandikira ddala nkwebaza okubeera nga wamanya omutima si kyekyokka ekizibu ekiri Uganda but kifuuse ekizibu okuba nti mu foundation eyo tulina abaana 63 kids balina obulwadde bwemumu omutima so bwe tukwatagana ne tukwatagana kirabika nti tujja kuba nga tugezaako okuyamba ku bulwadde obw'omutima bebe njagala twogere ku music yes ekisooka bebe cool walole nali njogera naawe ng'ogamba nti kugwe life starts at 40 yes nga waliyo omuntu eyo agamba nti bebe cool ku myaka gy'ayina oba emeka yandibadde akyayina okuyimba want it yandibadde akyayina okuyimba ne bwekaba katono yandibadde kati abantu nga bo balowooza
nti bebe kuru yani wada imba love you every day nyimbe ezo zogamba nti lusobola okubeera ku chat for some good time olwokuba nti nekisooka bebe kuru aludde mu music wa Uganda amuvuze for the last 20 years kitegeeza waliwo ne room naffe bye tulina okukola kati ne bagamba tulimbanga katono lwaki Henrik taluyimba kakati music nga bwebuzize ekibuuzo ekyo omumanyi wa mitendera abasinga bamunyumirwanga music naye tewerabira nti abamukola tumukola nga business wetujja essente abaana famire zaffe wezibeerawo mwetukola mulimu kati unfortunate abantu abasinga balowooza nti music olina kuyimba gw'oyagala oba akugyamu okay wekibanga okonsideringa music nga business wanze nkimanyi nti music business yeriisa abaana bange manyi nti wendekererawo okuyingiza ssente famire weerire enfuufu ekyo tukiriziganya kaakati mu business olina okubala ebintu ng'abala business so singaabala ebyokwejalabya oba ebyokunyumirwa okay novayo n'ogamba nti kaakati saawa zino bantu banyumirwaki kyekibuuzo ekisooka kubanga bwe banyumirwa lwe basasula tebasasula birimbu nno olw'okuba oluyimba lwo lubeerawo emyaka ataano nti basasula naye afrigo bakyagiyingi mpuliriza very carefully ekyo kyafrigo tujja kituukako mu kuyigiriza kibaita business you study the market once you study the market oba kale kankize mu luganda nti osoma akataleko n'omanya mu business gy'olimu n'omanya nti kaakati bano bwe mbayimbira ebyamagezi tebayagala kumanya bayimbi bangi nnyo mu uganda 8-10 bayimba byamagezi naye era abantu bannayuganda bakulaga nti nakatono oba kutama wa ofikifa mayika oba batiddemu zennyimba zebakolaki zebaagala bwe tekikwewunyisa nti siyinza asalawo omuntu ampuliriza oluyimba lwayagala omuntu yalukolaki yalusalawo katono lwe luyimba olusinza okuba mu ndongo nti paka ne kaakati lukyakuba naye gwe kyewuunye lwaki abantu balwagala okitegeera kati nze nsoma akatale kange ne mmanya ekinansasuza so nteekayo kinansasuza so si kyenjagala kukolaki kyenina kuyimba naye nteekayo kinansasuza bw'obanga osigadde oyagala kuteekayo buteesi kyoyina kuteekayo munnange ojja kgenda mu maaso okoleki okiteekeyo tewali luzibu ekyo nakyo bajja kukuwaana naye kinaakusasuza kyekisinga obukulu kyobola nti kapalaga nze bwe ninnya ku stage nga bebe kuulu waliwo enjawulo nnene nnyo naawe ng'obadde ovuddeku wakati gw'oyimba by'oyimba bye byetaagisa katugambe nze nyimba ebisasuzwa oba otegedde enjawulo eyo so in one of those things tulina okumanya nti abantu ba mirundi mingi music wa mirundi mingi bwe beetaaga ebintu bingi nnyo byensobola okugamba ebidetamininga lwaki bebe kuulu aba alina okuyimba oluyimba ng'olwo okay ate nnyinza okukwata n'enduwa omwana oyo gw'ogamba teri asobola muwuliriza ngenda kuwa good example nina oluyimba olupya sinaluugodi nga baluyita nsirikamu sirikamu oluusi ne mbulamu bwe mbazifunye nenywamu kuba bagenda bazireka abajja ne bazisangawo twasisinkana Kampala n'emirimu tugikolera Kampala ekireetawo njawukana kululunkanira be batatuuyanira bannayuganda balina obukyayi oluyimba olwo olulaba luli mu ngoma nga gy'owulira eyakatono ya danso owulira naye meseji kanti kaakati nkujjira bwe weegendereza nti bw'osanga ng'abantu basanyufu tobaleetera nga baagala kusanyuka tobaleetera message mu kiraabu tebakubamu nnyimba ezo za message mu ndongo tebayimbira bantu bintu bya message kuba abantu emisana basiiba mu stress bababuulirira teweebaka na muntu nga tolina kondomu ne bababuulirira siriimu ne bababuulirira essente kati bwatuuka okusanyuka ekiro tayagala ate naawe muyimbi kugenda mu maaso ng'okyamulepukanira nga bw'alina kutambula nga bw'alina ky'ova olaba nti mwekimuyita babo ga music
chimana nezifuka anti ze nyimba abantu zibasinga okola chi ze hit okunyimira kubanga obwongo buba bwagala okuluzilinga up omuzungu yachita work without play makes jackadal boy okay so to stretching akuloza anti sawa binabuli muntu abayagala kuliza information bebe kulu wali start at on wali waine miaka meka ngori sita like okutandika okumanya eh kumanya miaka 10 na munana mina munana yes ala ni aine miaka meka abili mwesa tu okay kakati bebe kulu mzee tata wange yali muimbi na kati muimbi era chendi nga 80% ya chinte kam ya kati bebe kulu wafuka star at 18 waliye enyimba ezo nga katono katono singolu wa Alan no muyamba ko du promotinga lwacho roza nti sibulu butaba hit kubanga ekisokera dala topimiranga tewepimiranga oluyimba lu omuntu mwalu ayimbye ne luyita ono roza nti nawe singolu olufunye lwalikoze eki lwali isewo lwansoma nti zine nyimba zola baziyita olu amanya nze nange nebo wali mpadde ngenda kuddiramu era njogera nnyo kujja fit for mike nebo wali mpadde ku myaka gino kutama teyali isewo abantu bamwagalizani fit for mike ompulidde nina nyimba nyingi nnyo ze dropping ne mbagamba olwo terujja kuba lwange kubanga sirengera abantu we bakkiriza nti lwani bebekulu ekyo kikulu nnyo era professional yakitegeera naye nkuli ekinusu nti ne bobo oyagala otya kapalaga waliwo ennyimba z'abantu nga newe balukuwa teri asobola kukukuti kati weuli oluyimba nga love you everyday tulaba nti lwa voko kati walilowoozeza nti omuntu alina voko ability yali lukoze eki eyali luyembye nti ife abasaakaaza tosobola kukola ki naye rabaye ate bwe kijja ne kiba nga ate bwe bunjagaliza okuba nti nkole ki ntizoyimba so ennyimba ne judgment yazo it is beyond understanding y'abantu abasinga on why naye ngenda kuwayo ekyama kimu ekisinga okubeera very very important make sure you study your market bebe kulu alina market nga ttaano nina abaana abato kuba kati be basinga obungi mu uganda tuyinza uganda today ina population y'abantu katwe 48 to 49 million katugambe approximately 50 million naye nga bagamba nti 70% bavubuka okay kati 70% bebeya bavubuka Coca-Cola ekola enoonya bavubuka kuba be banywa Coca-Cola MTN enoonya bavubuka gavumenti enoonya bavubuka project buli project yonna gyomanyi ebeeramu essente kuba katugambe ekonomi ya uganda 50% projects zonna zitunulidde bavubuka now common sense tigyobeera nayo ng'omuyimbi okukola ebibyo ng'otunulidde bakadde kyokka ng'okirabira ddala ssente z'ekonomi zitunulidde ki bavubuka so enjawukana y'endowooza kati weetandikira nti abayimbi mu music mumulaba nga music naye ffe abamutu ostandinga n'ogamba economy what is the political situation of the country what is the economical situation of the country what is the lastly n'otuuka ku social situation kati political ne economical situation of the country bye bikuyamba okutuuka ku social music and entertainment ebeera mu social okay wotuukira mu social side oba omaze okwevaluatinga nti ekitegeeza bwe nkola oluyimba luno engeri akalulu gye kaliyo mu myaka bwegiti luno bwe lugenda mpolampola ne bwe siluteeka mu ssente lujja kutuuka olwo n'olukola n'olulekayo ekitegeeza bwe nkola teka ssente bw'olaba nga nina emyaka 40 oyo teka ssente bw'olaba ajja kuntwala emyaka 30 bwe naba ntandise okubeera nga afrigo oyo n'omukola n'omuteeka bwe nakola teka ssente bw'olaba bantu bangi nnyo abaavuma we agenze akaddiye aweddewo agenze kumbe tebamanya nti ezo nsuulayo lumu mu mwaka nga lugendo neeterekera n'okola oluyimba nga never trust no people n'omanya nti weeterekedde wali mu bukadde ku tayimu gyojja okugirayo ogambe nti bannaye bannayuganda tebeesigika bavuma bebe kulu ku social media naye era babwe bajjuddewa ekololo nogyeyoka never trust no people so ebintu ebikonsideringa in this situation bingi naye kapalaga tewerabira nti abannayuganda sidi bonna abayimbi they think nga bebe kulu bakola ki they don't put all those factors into consideration nga tonnabakola decision n'ogamba nti audience bwebe bwoba okubi akalango k'ekivulu ogamba nti ab'emyaka 19 temujja oba mu abaataano temujja
oba bonna bakola ki bajja kati bonna bwe baba bajja buli muntu omuyimbirayo ki oluyimba olulwe mu myaka gye buli muntu n'agenda nga bebe ekizibu ky'okuyimba oluyimba ngaolwo katono katono performance nti bw'oba kizibu nnyo okuyimba newe kaba katono kaba kankolera ng'omuwala tajjaeyo kabina kukwekukuutirizaako or anything ne bwemba nze nandiluyimbye ne bwewandibadde lake dube nga yaluyimbye such a song calls for such a performance yes. At Bebe Cool's age yes. Ogenda kufuna omwana ajje akwekulukunyeko akabina yes. However omwana oyo ayekulukunya akabina tasobola kuba myaka 3-5 yes. Ng'omukyala gw'osaanidde okuwasa thank you. Ateekeddwa kuba myaka 2 ejja Hendrick kakati olaba nti waliwo conflict eya performance yo versus your age okay. Oli mutufu naye era again tewa research nze bulungi oba ku research nga bulungi waliteekedde nti there is a code called 18 and over bonna babatwalira mu kintu kasitoba ez'emyaka 18 okkirizibwa okukwata identity card ne driving permit si kyekyo era okkirizibwa okuyingira mu ndongo e uganda si kyekyo okimanyi nti mu ndongo obusegu gye businga okkiriza okimanyi nti buli dduuka mu uganda litunda omwenge era okkirizibwa okuguguza omwana yenna bw'aba awezezza emyaka 18 tukkiriziganya saagala njagala obeere ngaoddamu kituufu nti omwenge gutundibwa omwana ng'awezezza emyaka 18 so kaakati bw'aba anywedde omwenge omusuubira kukola ki bw'atamiira nga Bebe Cool ayimba katono akola ki so kati gwe ozze ku situation yaku pefominga gwe weerabidde okuresearchinga nti kozi naturally baagamba nti omwana bawezza emyaka 18 abaakoze eki abaakuze kyovalaba nti abazadde bajja bababuulirira ng'obudde bukyali before 18 okay? Kakati ekyokubiri nti mu situation zino ezakatono bannange bino ebintu ensi yavaawo dda wali we mugirowooleza kyovalaba nti abayimbi ayimirira mu kifo kimu tatera kugulibwa eno business abalala batema abantu waliwo awo nali nsoma amawulire abaana be bayokyera ebuddo mu kisulo ng'ogera nga yali bizinesi abalala bali mu politics bali mu ki mu bizinesi okay so onze Bebe Cool ndi mu bizinesi esobola n'okunyonyolwa esobola n'okuba nti omuzadde osobola okugamba omwana nti ensho yoyo togikola ki togigendamu so ng'ate omwana ali ebuddo ye yajjiridde mu ki mu muliro ng'omuzadde ye mwenyini yamukoze eki yamututte mu bizinesi era eyooli ayokya so n'olwekyo manya nti okugenda okugamba nti Bebe Cool talina kuzina bw'ati bw'otunuulira essente abazungu ze bakola bw'otunuulira social media bwe batuleetedde bw'otunuulira ebigenda mu maaso bye bataddewo byonna wamu obeera mukyamu nnyo okunenya Bebe Cool nga ye ayingiza essente nga sinagenda ku stage okuzina nsooka kusasula ki nsimbi naye mba nga nyingiza akasente mu nsawo naye akasente ako kenyingiza kayamba aba famire yange nange kanyamba nti sifuuka mubbi ku kkubo kati katono bw'aba nga yanansasuza nga teeka ssente teri amunsaba kubanga kati at the moment nkuteereddewo ebintu bibiri ebintu bino ebibiri tunuulira teeka ssente woolaba ne katono teri ajja kukubira simu akugambe ja bannayuganda mu bano bennyini abawuliriza akugambe nti jangu onnyimbira akayimba ke bayita teeka ssente woolaba gwolooza tebamanyi nti nakayimba naye waliwo alukusaba ng'ogenzeewo ne bwoluteekawo bwe bakutunuulira bati lweddo naye gwe sooka obenga ava ku stage nga tonayimba katono so n'olwekyo oyina okubalansinga reality bebe yes enyimba zo of recent ziri gwowe nyininyini ozirwanyisa okuzirwanyisa kutya nti oluyimba luba lutambula we luti olaba oluyimba lwa sente teeka sente woolaba luyimba lulungi nno naye oluyimba luba lutambula bwe luti
lugenda okulinya weltidu lweyongerayo nga ngoteka olala yes luba lulingere ni goteka olala nulingo bulijukira mu music buli lwoteka oluyimba abantu attention bajuwa olu lwolese kitegeeza luli telukyayina baluwuliriza naye nga more attention bajiteka ku luno lwolese gwe wenyini nozirwanyisa yes kakati nzokuyigiriza tekujja kkoma era ndi musanyufu nti obuzize ekintu ekyo leero kankiddemu in a better way abantu abayimbi bakitegeere bw'oba nga gwe oyina ekintu ky'otunda song number one ng'omanyi oyina ba competitors abakuli emabega nga bagenda kuteekawo oluyimba olwokubiri nze ndowooza maketi omutuufu oba omugezi ky'okola oteekawo mangu oluyimba olwokubiri nga artist number two tanateekawo oluyimba lwe olusobola olukola ki olusooka obeere na mmeka bbiri I'll give you a good example Coca-Cola eyina soda gwe bayita Coca-Cola oba kankuwe Pepsi Pepsi eyina soda gwe bayita Pepsi ekola soda Pepsi yeka oba eyina brand eyina brand ki eyina mirinda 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 zirimu nyingi fruit kubanga yagenda okulaba nga bwerekawo gaapu awo omuntu omulala ajja kukola mirinda bwerekawo gaapu awo omulala ajja kukola fruit kati kyekola obikola byonna n'obiteeka ku market n'olemesa oli anaateekawo nja kuwa good example nti bwenzija nenkola katono nenkola teeka sente olaba nenkola mbuzi z'amalwa jjukira nti buli luyimba lulina emyaka gyalwo abalwagala ok so nze kyenkola nfuba okulaba nti enzijuza buli awali ekituli kati buli ebituli byonna bwe mbiziba kiba kizibu nnyo omuyimbi omulala yenna okujja okuteekawo mu nyimba ttaano eza bebekulu gwe n'oteekawo oluyimba lumu ok katate ekyokubiri ngenda kigamba bwe nti nti bwetutuuka ku performingira abantu ku bebekulu tebayinda luyimba lumu basanyuka okuva lwe ntandika okuyimba kuba ezange zonna tezibeera hiiti naye baba bazimanyi mpaka kulusembayo naye ku gwe promoting olumu zina ettaano z'osooka okuyimba tebaba tebazikola ki tebazimanyi kati bakutunuulira paka luli olumu lwe bakola ki lwe bamanyi kati gwe tosobola kuddamu bayimbira bagamba oyo yatugweta dda temutuleetera n'omutegesi tasobola tasobola kuddamu kusasula kubanga mu ddakiika asatu ge yakuwadde wamaze ddakiika abiri mu mukaaga ng'obowa abantu kubanga ennyimba ezo z'oyagala okubayimbira tebazikola ki tebazimanyi kubanga gubadde opromotinga luli okumala emyezi emeka etaano kati gweoyagala kimu ekinene naye nze njagala obutono bungi ontegedde does it make sense to you very does it make good sense very marketing wise very perfect be oli ku lubogola simme mpologoma y'eddembe tuli wolokoso ku mpologoma ey'eddembe tuline big size bebe cool bebe wali ekigambo kyebayita sentiments olowoozaako ku kyebayita sentiments z'abantu 100% olowoozaako ku kiki abantu kye banaalowooza ku kyogenda okwogera 100% olowoozaako ku kiki abantu kye bafiiringa before nga tonnabakwogera buli muntu ali entitled to their opinion nina kyenjagala era wengenda okulonda nina omuntu gwe nnonda naawe olina kyoyagala bwogenda okulonda olina gwolonda however bwe tuba mu public ba artists okola kinene nnyo mu kukyusa public n'opiniyoni yo egenda kinene wali obaddekoawo n'olowooza ku bintu byonna ekintu kyonna kyogenda okwogera nga bebe kuulu kiki kyekinaaleeta mu nsi nkirowoozako emirundi 15 era teri kyetuteekawo sina kyenteekawo ne management yange nsooka kukuba enjogera n'omuntu wemugamumanyi eno issue twagidiscusinzeeko teri kyemposti nga tukidiscusinzeeko more than 2-3 days kyekisookera dda tekiriyo ekinene nnyo ntuuka ne level nempakana nabo oluusi ne balaba nti byenengera sibyebakolaki sibyebalaba era nga naye bwombuuza kati nga tonagenda wala kansooke nkuddemu ekintu ekiri very important for us okwawula kapalaga sentiments z'abantu ziteeka esente mu nsawo zo teziziteeka kapalaga sentiments z'abantu zirabirira famiry yo nedda kapalaga sentiments z'abantu omanyi kyekitegeeza ku gwe ng'omuntu kakati kapalaga ngenda kubuuza
Yesu yaje munsi wasoma Bible umanye bya mtuka ko bwe yakeranga kumachana agamba abantu nti yakola miracles abali tebalabanga ku miracles umanye sentiments ze bali bayina ebaga manga alimba tsuva kugamanti alimba gumayiwe bamulaba bwe ba feelinga olozo kumukomerera bwe batunga agenda bamukuba mayinja chava kuchite chava ku sentiments bali tebachikiriza.